olwaleero abasomesa bonna mu ggwanga lwe bajaguza olunaku lwabwe mu nsi yonna ng'abasomesa abeegattira mu kibiina kya 3 okuva mu ggombolola 5 eza Kampala bakungaanidde ku akamwese Kanyanya okujaguza. Wakati mu kujaguza abasomesa abakulira amasomero ga Kususse mu ggombolola 5 mu Kampala wamu n'abakulembeze abatuula ku lukiiko lwa Kususse beekokkodde olw'abannakigwanyizi abazze beesenza ku ttaka lya Kususse okutudde amasomero gano ne bakomekereza nga balinyaze. Ate ng'ababba amataka ago bakulu mu gavumenti be bawagira abagagga abo okujja okutwala amataka ga gavumenti. Ettaka ly'ensooka okunokolayo ly'essomero lya Kawempe Muslim Primary School. Abasajja bajja juzaawo ne bateekako olukomera basooka ku kisaawe baagala kusooka kusaawe kutwala kisaawe oluvannyuma banone essomero ng'amasomero amala gonna bwe gatwaliddwa. Agamu ku masomero aganokoddwayo lyerya Natete Muslim Primary School, Buganda Road Primary School nga bano basabye gavumenti okuvaayo okulaba ng'erwanira ettaka ly'amasomero gano kwe gatudde. Embeera abasomesa mwe bakolera kumpi yebadde esinga okubeera ku mimwa gy'abasomesa nga wano akulira ebya welfare wamu n'ebyensimbi ku lukiiko lwa Kususse John Mary Sebufu asabye gavumenti okwongeza emisaala gy'abasomesa gye yasuubiza. Edda musomesa yasinganga okuba n'ekitiibwa naye kati okusanga omusomesa madamu minisita osanga omusomesa madamu covid ng'ali ku boda boda ali mu kuvuga boda boda naye kitegeeza ki? Kitegeeza nti embeera emulemeredde y'omukiraasi kagenda ayiiye. Abasomesa era baagala gavumenti ebawengayo akasiimo n'okufaayo okulaba ng'ewuliriza okwemulugunywa kwabwe naddala ku nsonga ezibaluma. Wabula n'obutulabe kuzoro na kuruno omunde yo tuinza kubutaba basanyufu obutasanyuka bwafe buinza kuvira ku mbera ejitukorera mu mirimo yafe ngo musomesa tarina wasora aye panks zo mu Kampala tarina ntambura atamuze bigero rusi tarina nubwarwara tarina bujanjabi aye janja baweka then no in fact urabo ngo umusomesa wa Kampala imbere yakoramo esente urusi bazumuma abamwe babongeza umusara muti babongeza so icyo kiretera umusomesa wa Kampala kurangwa imbere emunyigiriza. Ku nsonga y'abannakigwanyiza abaagala okubba ettaka lya Kususse minisita wa Kampala Hajjati Mesa Kabanda agumizza abasomesa ng'ensonga eno bwe bagiriko. Amasomero mangi agagenda nga gakola ki nga gabbibwa ebisaawe byago n'okuba nti ataba mbaagala era okubbako kati nga bwe tulina ntinda naye baagala kugibba naye twalagidde Kususse basobole okusekiwalinga ebyapa by'amasomero ago tusobole okuba nga tubikuuma bulungi babeere nga tebabibba naye nga naffe tutunula tulaba tebajja kubibba nga tutunudde butunuzi. Abasomesa battotodde okusomoozebwa kwe basanga bukyomuggalo guggibwawo. Okusomoza kungiko ebintu bingi ebyeyongera kati gamba abaana be tusomesa bababuuse ekibiina okweyongerayo mu maaso nga waliwo bingi batasomye olwa covid kakati omusomesa akola ng'akola ku by'ekibiina kino ng'ate asasula n'ebbanja ly'emabega ekino kyusi kyangu nnyo. Wakati mu kujaguza olunaku luno webaddewo abasomesa ab'amasomo ga sayansi abeeyawudde ku basomesa bannaabwe mu kujaguza nga kino abasomesa bano abeegattira mu 3 bakivumiridde. Naye njagala okulowooza nti ndowooza gye tulaga si walungi nnyo bulijjo tuba tubeera mu staff room y'emu ne tusomesa abaana be bamu nga tukozesa messages zezimu naye tutuuka ku mbaga ey'okujaguza abasomesa ate abasayansi ne badda ebbali ekyo nno kijja tukola bubi. Omanyi omu education omuntu bw'aba ayagala kuta education tayinza kugiyita lunaku lumu agitandika mpora mpora so kati egyo yenfa y'education bagitandikidde mabega bagitandise kati itwe generation yaffe eyinza kuvaamu kati nganze mbura y'emyaka ebiri kukora ki kuva mu education sector bungenda n'abalalano bajja bayinza kujya n'owanaki n'omutuma omurara so okweyawuramu kw'abasomesa kiba kirungi ku mwana kuko zibona abayigatira ku mwana omu.